Amannya gange nze Britain. Nali nina we ntudde nga nsitudde muto wange, nina emyaka 6. Wabula ngenda okuwulira mu ddiiro nga maama ayogera ne, ayogera ne taata nga bagamba kati we bituuse biratulaka tulemereddwa. Simanyi oba mutabani waffe anaasobola okuwona kuba kati embeera eriwo ssente ze tulina tezitumala kyokka ate embeera yeeyongera kuba mbi. Wabula taata yatuula we yatuula ng'omutwe gumuluma n'agamba banaye nsobeddwa. Kyamagero kyokka kye kiyinza okutaasa obulamu bwa mutabani wange. Nze nga Britain nagenda mu kisenge gye nali ntereka ebinusu byange ne mbyetikka ne mbiteeka wansi ne mbiyiwa ne ntandika okubibala nnusu ku nnusu. Mu kubibala Nabyetikka ne mbiteeka mu nsawo yange era ne nkwata ekkubo ne nziruka ne nfuluma ennyumba. Bazadde bange tebaamanya nti ennyumba ngifulumye era nadduka. Mu kudduka nakwata ekkubo ne njolekera kalwaliro ke mmanyi we batunda eddagala era nga mulimu n'abasawo. Wabula nagenda otuukawo omusawo yaliwo yali munda mu ddwaliro yali alina munne muganda we gwe yali aludde ebbanga nga talaba ng'era bali mu kunyumya. Nagezaako okukuba ebigere wansi Obalaga nti wendi naye mune tebanfaako. Nakwata ku mumwa ne ntandika obbaleekaanira mpolampola naye nga wa ng'era tebanfaako ng'emboozi ekutte akati. Nakwata ensawo yange ne nzigyamu ennusu. Bwe naggyamu ennusu ne ngikoonakoona, omusawo yampulira yambuza, muwala muto nkuyambe ntya? Nkuyambe ntya muwala muto? Ne mmutunuulira ne mugamba munange amannya gange nze Britain era nga mu kubeera nga nze Britain namugamba naye no wonsangidde mbadde bize nga njogera ne muganda wange yisa mu bwangu kuba ndudde ebbanga nga simulaba ne mugamba era bw'aba nga muganda wo nange kumpi y'ensonga emu endeese mu maaso g'olunaku lwaleero nange nina ebizibu biri ku muganda wange omuto Muganda wange omuto munaye mulwadde naye mu kubeera nga mulwadde nina eddagala lye nandyetaaze wano okunguza era nga nze ne ssente ezeetaagisa. Omusawo yantunuulira n'ambuuza ddagala ki eryo lye weetaaga. Naamu naye muto wange gy'ali ewaka eyo era nga ye muto mwagala ekitenkanika naye nawulidde maama ne taata nga boogera nga bagamba ekiyinza okuwonya mutabani muganda wange kyekyamagero. Mbadde nsaba ompe eddagala lye bayita ekyamagero era ombuulire lya ssente mmeka. Omusawo yatunuulira omwana ono n'atandika okwewuunya n'amugamba mpozi ongambye gwani gwe Bulitini nti nze Bulitini. Namugamba kati obadde oyagala nkuyambe ntya? Namugamba munaye njagala onguze eddagala eriyitibwa Miracle oba ekyamagero. Ssente zonna ezeetaagibwa ne bwe zinaaba zibulako nja zikuwa. Wabula muganda w'omusawo eyali mu dduuka yasemberera omwana ono omuto n'amugamba muwala muto muganda wo ali lidda wa? N'amugamba muganda wange ali waka naye alina ekimuluma. Kale ekimuluma bakiyita Miracle. N'amugamba tewali ddagala lye bayita kyamagero teririiyo. Kitegeera muganda wo ali lidda wa? Kuba ndaba wandikutte ekkubo ne tugendayo ne tusinkana maama wo ne taata wo. Nti anti nawulidde maama ne taata bagamba yeetaaga okulongoosebwa era taata n'agamba nti kati ssente ze balina tezimala kusasulira ekyo ekigenda omujjanjaba. Kitegeera. So omusajja ono yamugamba munange katugenda kukwata ekkubo twolekere ewaka. Mu kwolekera ewaka okwate ekkubo ondage muganda wo. N'amubuuza naye olinawo ssente mmeka? N'amugamba munaye ninawo emitwalo gya Uganda 3. Emitwalo 3 naye nga busente mbuterese kuba bulijjo bwe babumpa obulya ku ssomero sibulya. Omusawo n'amugamba emitwalo 3 g'osuubira gisobola okujjanjaba? Lwaki tetukwata ekkubo ne ŋŋenda ne nsinkana maama wo ne taata? N'agamba mukwano gwe kansooke ŋŋende ndabe omwana ono kuba alina ensonga ye. Omusawo ono eyali avudde ewala ng'azze okukyalira muganda we yakwata ekkubo n'ayolekera ewaka era olwatuuka ewaka munne ekyali kyewuunyisa ate ye yali yayigiriza omwana gw'asisinkanye mu ddwaliro. Era yamukwata n'agenda ne bamukuba ebifaananyi ne bamwekebejja era omwekebejja omwana baamukwata ne bamukwata ne bamutwala ne bamulongoosa. Omwana mu mulongoosa era ebintu byatambula bulungi. Essaawa eno Britain annyumiriza sitole n'angamba essaawa eno ndi ne muto wange omulenzi ewaka baamulongoosa era kati yatereera. Mulamu bulungi era ndi musanyufu okuba nga muganda wange ndi naye. Maama ne taata nze kye nali simanyi nti ekyamagero kye kino ate ekyali kizze mu maaso gaabwe. Nze nali ekyamagero ekyaleeta obulamu bwa muganda wange okutereera. Ebiseera ebisinga ekyamagero kijja naawe essaawa yonna. Mandevi Kabaka, wow.